Yesa kanyamedo kwa kanyamedo haka Omuzzadde Afaayo unakulwa lero tetujia kubanga tutalagate awalala unakulwa lero tugamanti gumenanga Omuzzadde abano jimanyi tibali waka mbidwasi kane information jobo ofunye ku COVID-19 coronavirus obo kule nsobi ya manye nyo bali waka wasa ulokubanga be kumidewo iranga webali bambi batu de ntende tebata ambla wabaga na kutambla temuva wano nti ye ni hati walua bajuba charida walua botumayaba boda boda batu wali lechino walua ugamanti munange gandula beche chidi ka ebebio na tobibaze nti omuntu ajja waka asobola baleetera akawuka kano kale no buli lwofuna information ku COVID-19 dayeka n'abantu bo obatuuze ba house managers wamu n'abaana obagamenti kakati olwaleero njagala tutunulire engeri gyetusobola okontrolinga omuntu bwabazze tugenda kutandikira ku ki sanitizers izo mu mwana abe mu ngalo nga tena bakwata ku kintu kyonna oba sabuni wuyo n'amazzi mubiteeke walinga akataasa oba akadomola nti bwabazze ate wabawo n'amufukirira kubanga abamu bakuta akadomola bebaka ate akakwatako ate n'afukirira kugamba nekibe ekinta buli fo okulaba nti information olina buli kyomanyi ku COVID-19 ate okikkiriza mu bantu bobaka si kubeerawo nti self isolation nti gwebeera wano ate nga tobabuulidde kikigenda mu maaso kiki balina kkola in case omuntu azeewo in case gwe mwenyini okomi obabuulire bagambye nti banaye bwe nkomawo temunyaniriza bwe muti temumpa haga paka nga maliriza ate okola ki okunaaba byenzize nabyo biina kubanga bikwatibwa bwe biti awo no munange otujja okulaba nti ate n'abali ewaka si ku bantu abajja ku ssomero kubalwaza naye tusobola okubanga tuba protectinga ate mu nkola ey'enjawulo Omuzzadde Afaayo, mu program sanyuka The Heartbeat ku CBS FM.